naye nga mugamba mutya obula mugamba ki asuubira nti muli bulungi mwenna basuti ati abalungi asuubira nti muli enkomyewo na leero tukikole live tukikoze tutya live olwaleero anti nimaana ebinsumbuwasumbuwa muko alibitereeza mukoa neno ne leero nzize tukikoleko live nzize tukikoleko live nze tukikoleko live olwaleero ensengani nanga nkyuse nnyo nga amagamba mutya abalungi kansuubire nti muli bulungi nange sengani na ndi bulungi ndi bulungi sirina mpulojja nyona wadde negekerezi wadde nsikinajjania a sendeke ndi bulungi nnyo nno nga bwokiwulira nnyo hai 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 nakulwaleero nze tutunulire ozina otya mumana n'ogikaabya ogizina era n'ogikaabya omala gajingira omala gajiwenjula oti oba mukwano gange ogizina otya onagizinanga ogidde eno oba wenagizinanga ogize eno nedda mukwano tugenda kutunulira ozina otya mumana n'ogikaabya n'ogijjamu eddoboozi kalibangi n'ogijjamu birungi eddoboozi ne munno gyali neiba n'agamba kikino kyempulira kikino kyempulira mukwano budde bwakiro budde bwekiro buno banamalaboozi gadduka nnyobwebampulira bamesenga ate ngaatabuse liri wansi eddoboozi kale kati eddoboozi ligenda kuvaayo tugenda kutunuulira bootya omwana agikuwadde n'agamba yonna yiga ebebi yiyo gikuteredde ogitandike ogitandikirawo mukwano ogitandikira mu matu ogitandikira wano wansi oba ogitandikire mukwano gwange etugitandikira ludda mana olina kitandikirawa oba omukazi ngaomuzina olina mutandikira ludda wa nkubire ku simu 0753 0383 0753 0383 8 esengani na bamikwano munkubireko ndala nnyo okukola live kubanga buno obudde mbasigenda kuyita kamera ngambe nti kamera gyangu nkwate live ensobola kinkozesa esimu yange ko wenna kompleni ngambo simanya senga simanya biki biki simanya video simanya biki biki eri yantumakola YouTube channel bona nze neetuma ensonga kinkola kyonna kyonna kyemba njagadde okukola ku channel yange naye nga mbaagala nnyo abaana b'obuwala abasikinfudi empanvu zonna ne ziba nga mpanvu ngaoliba ogiyingira ogabananga kyekyo ninjagala kubambi nga gobe ogituukamu booti ogikaabya bukaanagaba nebebi kikibanagikwata banagikwate mbaagala nyonyonyonyonyonyo eno tawero nensibya tawero eno gyolaba siri mu night dress sinabakwebaka naitidresi yange ebuliraakange kali wano just kantu katini nnyo kaakano takuba tekalabika naitidresi kange nyambala akantu kali ize kaakano ka naitidresi kene kenyambala ngenda kukambala nga mmaliriza wano eno wemala okubasomesa nga nkambala nga nkambala nga maze okubasomesa ate lwaki nedda mukulu mukulu saazi respect mukulu saazi respect ku kyano yange saagala kubyakuwe newankubadde nze mbawumala ate saagala okisusse mukulu saazi saagala okisusse sebo naye nga mbaagala nnyo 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 wayagala okulaba empale emana yange lwadde mbugenda nsigaleko n'abantu abategeera ebintu omwami wenna ng'otandika omukyala sooka n'omukisinga omala omukisinga abantu abamanyira maaso n'okisinga mu matu n'okisinga wano n'okisinga mu kyenyi bane ngutukisinga obulungi ku mimwa gino kisinga omukyala bulungi nnyo kisinga bulungi tomala gakisinga
Nekisinga bulungi mwana muno. Jokumukisinga omukyala obulungi ne feelingi. Jokoma okukola ekintu ekirungi ne feelingi gyeva, gyejjira, nejja. Okitegeera? Jokoma okukisinga muno ne feelingi muli gya feelingi. Togenda kuva eri onuma emimwa ofune feelingi nedda. Guno omumwa gukolagana ne wansi n'obwongo. Sex bwe buno. Buno obwongo ye sex. Omukyala yenna ng'oyagala kunyumirwa sex oba omwami, obwongo buno olina obuteeka ku kintu kimu. Olina okulowooza engeri gye bakukisinzeemu, engeri gye bakukuttemu, engeri gye bakugenzeemu wenna muno, engeri gye bakukutteko muno mu kifuba, engeri gye bakunoonyeemu mu kkutu, engeri gye bakunoonyeeko mu nsi ng'abaami nabagamba wano bayimye abakyala. Engeri omukyala gye bakunoonyeemu mu nsingo, engeri gye bakukyusizza ensingo, naawe omukyala engeri gy'olina okubeeramu. Tolina kubeera bw'oti nga mulimula maaso, amaaso gatunula mu nsawo nedda. Abakyala ka mbabuulire, olina okugonda mukwano. Ne bw'oba ng'omwami agenda kuwa emitwalo ebiri naye engeri gy'onyumisaamu ekintu agamba naye kano akakazi kampuumedde kankaweeyo ekkumi lyange. Naye nga ku ngeri gy'obaddemu omukyala, ku ngeri gy'obaamu noga bannange, ne bakunuuna mpola bulungi kweggamba omuntu naawe kennyini n'owulira ng'onfa n'okola ne bw'oti. N'owulira ng'oyagala kwebakawo, n'owulira ng'oyagala kukwata embula ogyeteekayo. Naye engeri gye bakutambuzaamu, engeri gye bakukuttemu mu bisambi, mwami n'aleeta oluba n'alukwatamu n'akola bw'ati mpola mpola kwegamba ekuwunza ggwe omukyala, aba ne mwega engeri gye mulina okutukwatamu. Omukyala bw'omukwata obulungi n'omukisinga bulungi n'otandika buli kimu bulungi, kalamansi kalami kalamansi kante mukeerabira n'ogubba kuli bulungi. Bannange mwe mukiraba nga obeera wenna wenna nga waweddeyo dda. Obagamba bannange wenna obeera wenna omukyala yenna ng'omukozi ekyo ekintu abeera yatandise dda okkankana bw'ati n'eddoboozi livaayo ng'owulira ddoboozi ddala nnyo obagamba omukyala nti aba bw'ati nga yeebase. Omukyala omukyala abeera bw'ati nga yeebase naye nga just oli abuuliza eddoboozi, eddoboozi lyokka nga just omulimu bubezi mugaana olabuuliza. Bannange oba owulira buwulizi eddoboozi lya mukyala engeri gy'alikolamu, engeri gy'alijjayo, engeri gy'aki kugamba gy'akikolamu nga kiri masivu, engeri romansi gy'ogitwalamu gw'omwami, romansi eyo engeri gy'ogitwalamu, engeri gy'okutte ku mukyala n'eddoboozi erimuvaamu n'ensikina ye yennyini. Tojja kuva eri osomeseko mwana w'abantu bwekyo obanga agenda okuzaala. Omwana agambe bannange bebi waoyingira. Abaami kambabuulira abakyala balumwa wansi. Abakyala balumwa y'ensonga lwaki abakyala abamu bakaaba. Abakyala abamu abakaaba abo babeera balumwa wansi, mubeera mubakoonako ku nnabaana. Mulimu abakyala abamu nga nnabaana zaabwe ziri kumpi. Bannange abaami tuyiga obugumiikiriza mu mukwano tuggyewo amaddu. Omwana agikuteereddwa yonna agikubambidde waati. Lwaki togumiikiriza? Naye n'ova eri n'odduka n'essinde otuuka oyingira bwetyo. Kyokka nga n'engalo zo ziriko obukyafu tomaze na kuzinaaba, mwana omuyingizzaamu bikandida. Abaami tuyina tubeere n'obugumiikiriza. Tuyiga okuyungira mu mmana abaami tulekeraawo okuggyamu emirundi gyaffe embwaku batumaliriza. Oggyamu yaaki nga nkyayagala. Girekeemu abaami nabagamba nti bw'ogeranga omwami ng'omaze mangu ng'omukyala tannamala omwami girekeemu. Omukyala yenna ategeera bw'ona oba ogireseemu bulungi omukyala ajja kutandika onyolera ekiwato bw'ati wansi nga ggwe omuli munda.
bw'onoba omuli munda bungi omukyala ajja kunyolera ekyoto azeeni amala akusibire wano mumakkati bwakusibira wano omukyala akunyolerewo bulungi bwati akinyole ogenda okulaba ng'omwami otandise okukola ki ng'oyimuse buto anammwe abakyala bw'osooka ng'omwami okumala omwami tomwegobaako nti nviira aa omukyala osobola okuzinisa ekiwato kyompola nga bw'okwata ku manegi g'omusajja ku nsigo ziri nga bwogera mpola nga bw'ogireeta nga bw'ogizza nga bw'ogikuba mu makkati goti mpola nga bw'ogizza eno nga bw'ogizza nga bw'ogireeta nga bw'ogireeta omwami atandika kuyunga mpola bino ebintu byakweyamba y'ensonga lwaki abasajja mugamba nnyo nti omuwala tawoomye kubanga tomuwadde time takuwoomedde kubanga obadde olina okukwata tokutteewo oziseewo papa obwedda mukola sexy fun wenna omusa gukwetimbye wenna gukwetimbye gwonna guwanyagadde guti ng'abanaye kantuuki yingi yingire obanga agenze okuzimba teri mukazi atawuuma naye gwe omukutta oti abanaye mutuyiga okutukwata obulungi tujja bba w'amazzi naye gwe noobeeri n'onkuba jjeke ng'olinga alina agenda okunsikayo nnabaana n'onteekayo omugundi wekyo nempulira nga gundi wano bannange mutuyige bw'oba olaba tosobola kunnuuna nkolaayo akantu akanaakusanyusa fe abakyala buntu butono nyinammwe abaami omukyala nabagamba just okissinga bukissinzi wano bwoti just kiss omukyala ng'osobola omukwata ku musino gwe ng'okwatako bukwasi gubeera wano waggulu n'okwatako bukwasi kati ni bwoti olabulayo omukyala nga atandika okugaziwa bwati yenna ng'afa naye mwe mutuuka muyingira buyingizi naddala abavubuka mu abaakavubuka bannange nze muntamu tubabuulidde kubanga temuyiga mugjako bujja namba ya simu naye temusoma birimu mutukuuya naye nga tetugezezzaako okubalaga ekituufu nze nabagamba sengani na sibalimba ewange sirimbirayo ate ewange sisaagirayo ate nze mbasibulyase nga nsomesa because mba mmanyisaze kwemoola mba nazze kubasomesa ensonga lwaki nkugamba ewange sibirayo naddagala ligizamba okusiririna nina lyamanyi ga kisajja naligogola mu nseke wasenga nnina gw'ayagala okusika enfulu olina kuzisikamira bulungi n'ozisika n'engalo osatu n'ozisika bulungi teri ddagala lye basiiga ku nfuli ne ziyiika buyiisa abakazi mutuggyeeko abaami muwa abakyala bammwe ssente basika enfuli bw'oba ozeetaaga mulekere awo okukeera ku makya nooga nti kaŋŋende ku gundi yaazirina mukazi wo osobola omufuula kyonna ky'oyagala ssente yeekola buli kimu naye mmwe ne mubeeraawo ne mwegomba abalanga n'owakawo waasobolasobola kimutuusaako banaye mutukola ebintu ebirungi tubanyumire basajjamu abali etubaagala naye ozidde otya gye ndi tongwira tombamira ze siri waakubamira wekontrolinga eyiga okwekontrolinga nze olaba nsobola okukeera n'ennyima bulungi nine sitakulaga nti neekontrolinga because mba mmanyi ogenda kuba waakanyingira nga ntandise okugira ebyange gantandise okuloolinga muli nemmala naye singa weekontrolinga omubiri guno n'ogumya omubiri kati ng'omwami weogamba nti ngenda kumala n'obanga akaddamu nomwana okazzaamu amazzi gali ne gaddayo era musobola okwekontrolinga banemulekeraawo otubamirako n'okwesomasoma nti ozinate nga nedda mulekere awo bannange okutupapirako si bwe batwe bakuba egundi emmana tebagikuba batyo
gwe nova eri nojja nga ombamirako ne ndikuteerawo nti kale yiyo gitandike gitandike yiyo njikubadde n'ogitandika n'ogizeeyo n'ogizeeyo n'ogizeeri n'ogizeeri n'okulema yonna n'ekutunuulira eki buli zange n'ozisikambula n'emaanyi ekutunuulira eki owooza kimu mpa amazzi ngondese mabwa kyokka ngenda okuganaaza nkola bukozi nti ozze ongwiridde banne tuyiga okuwa kigambo lomansi ekitiibwa kale mukazi muwe lomansi omuyingire mu ddakiika kkumi mu abamala eddakiika kkumi omale oyungiremu bw'omala okuyungiramu gikubire ddala bannange mulekeraawo okugamba nti nze ngenda kumira empeke ente engire mumire ebyo ebiweke biboonoona emisuwa gira ebira egabula ezimisuwa bona oguwulira nga gukaluba n'ogiyingira enkyawa otakimize ogenda kwonooneka emisuwa eddagala lyange senga nina lyentunda ntunda eddagala wano wammanga teririimu vayagula tediriimu biki ogugula mu nseke omwana ogugula mu nseke eddagala lyange ery'amaanyi lizzaawo gino misuwa amaanyi g'omwami gabeera mu misuwa n'okufaayo ku ki kyetukola omusajja oliyo olina amaanyi olina embolo nene eri bweti mukono gwange mulamba naye nga bw'otuuka okiteekayo obuteesa oti nawe neweewaana bannange nazini bannange kyenamukoze namuleesa akaaba naye nga wuba nga yakulemye mwewaana nnyo mumanyi okuziba naye temuzikaabya mwana n'agikuba n'oddaawo n'ogitunulako obutunuzi neweepankira mu banno nti oyo namumaze muyige we bakwata abakyala muyige we bakwata abakyala anamwe abakyala muyige we bakwata abaami abaami baffe muyige okwekontroli nga gikube ogikube ogikube sayidi ne sayidi sooka ogikube mu sayidi omwana omwana ateekera ekibato ogikube ne mu sayidi omale osiibe mu makkati oginyolera awo bunyolezi bwoti ate abaami n'ekintu ekirala nti gwe bw'olabanga mukyalawo ng'akalidde nga talina mazzi muyingire mwemalireyo omudde ku ngulu bwoti akabina kano obeere nga okazimisa buzimisa kuli bwoti bw'okazimisa obuzimisa kuli bwoti n'omukyala naye abeera akola ki abeera anyola ekiwato mukyala bw'atandika okunyola ekiwato omukyala amazzi gatandika okuvaayo bwefyo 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 kati ng'omwami bw'asitulamu omwami bw'asitulamu awo owoera owulira omulo nga guzze obeera owulira nga etandise okukaaba mpyattuku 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 naye mmwe mwayiga bino pwapwapwapwa tebakyabizina bino ebya nnyo anti ogituuka munna otandisa okakuba kikukiku otandika zino enfuli zaffe zirumwa bannaye mutukwate bulungi bugubugu si muliro n'akwata empola atuuka wala bannange n'otuuka ng'oyingira buyingizi njagala mazzi njagala kanywa maji kyokka oyagala mazzi otuuse oyingira buyingizi tompadde na chansi ekwata ku musimu gwange tompadde na chansi kugamba yeyagalira mu kyenjagala onsaba amazzi ngondese neewujja binnuma neetuuka wansi w'omukazi kisingawo okole ki weebwata ku mazzi mukwano ng'oyagala okukaabya bulungi mana omukazi muwe lomansi ennungi abasajja munyoole nammwe ku biwato mulekeraawo tuzina sayidi emu n'ozina sayidi emu okuva okwonna n'okubeeraku muno n'ayimuka ng'awonyera ddako ne sayidi sooka kuno odde sayidi odde wano bannange nammwe ne mubeera wano mubeera sayidi
Uku munage nno bwengezaako okukyuka ate era ng'ogukomyawo. Mulina abakyala balina ebiwato ebirungi balina muno. Kati omukyala wo bw'olaba anyeenya ekiwato ng'akizza ng'akizza ng'akizza. Osobola omukyala so ennula y'ekiwato ky'omukyala wo y'entambuzaayo. Omukyala bwazze eno nga naawe ogizza, bwazze eno nga naawe ogizza. Bwagiteeka mu makkati nga naawe ogikwatirawo mu makkati ng'ogigemu. Kubanga nze omukyala mba mmanyi engeri gye nkutambuzaamu naawe kennyini engeri gy'onyumirwa. Naye ggwe munnange omwami n'obeera mu nsonda emu mu kisenge kimu tekikutana. Muno n'ayagala okugamba leero munnange jangu okko mu kino n'ogisa n'oggyayo olusolo n'olusitulawo. Bannange mwebereremu abaami, mwebereremu tojja gikaabya ng'ozimu otyo. 0753033846. 0753033486. Mbasaba okulayikinga n'osabusikurayibinga channel yange. Kuliko obulango temubuyisaako maaso. Senga nnanye eddagala erisika enfule, siina eddagala ligezza, sirina eddagala lyosiiga, simanya ku kijanjaalo, simanya lyosiiga ku nfulu ne zijja nedda you people. Nze nabagamba nasika enfule nga nnina emyaka 10 n'ogwo. Mumulaga singa lyali eddagala eryo singa naffe tebaali tuwa ne tuliteekako. Ekirungi kiruma, teri bannange kintu nga kirungi nga tekiruma. Mukyala gwali ebbaawo bagamba nti sikazisike kubanga abaakuwadde ssente. Ate abaami mwega okuwa abakyala bamwe ssente. Mukyala w'omulaba nga talina feelingi. Abakyala bamwe batadde nnyo ku family planning, bafuukidde family planning baneesenga omukazi talina feelingi. Biki. Abakazi bamwe bali ku family planning enseke zaazibikira. Enseke zaazibikira ng'omukazi omukazi w'omukwata akagamba omukono asuula agogoleko mu nseke afune ku ddagala erigogo erisitula feeling ziri ajja kutereera. Nammwe abaami bangi temulina feeling mu bakyala bammwe. Emisuwa gyammwe gyazibikira tegikyasobola kutambuza musaayi guli. Kubanga omusuwa luguba gwazibikira omusaayi guba tegutambula. Ogenda kufuna otya feeling omusaayi guno tegukyatambula gwesibidde wamu. Tugezeeko okukola ebirungi. Tugezeeko mukyala abaami bano twerabe mu bufumbo bwaffe nti ki ekibulamu. Tuleme genda gamba nti mabaka ngende nfune gundi oba nfune gundi haha. Ti mukyala wange nno alabika atankolera bwati kange nenfuna omulana edda. Omukyala wo osobola omuteeka mu kyayagala. Ate nabagamba abaami mugezeeko okulaba ng'abakazi tebabafuga, abakazi babategeerera nnyo. Naye ggwe n'ogamba senga nze bannange omukazi agenda kundaba n'eddagala ye yakuwasa bagwa muwasa. Nditeeke waali bugumi kubanga ogwo omusolo ogwo gwesibu gwo. Onaakeera nga togenda muzima omukazi yagenda okunyiga. Amaka mulina kutegeeragana. Oba omukyala talina mazzi mugamba omanyi genda ofune ku ddagala ewa senga oba ogaanyi ng'onkubiranga eddagala alitunuulira ati abeera aswala. Omusajja yangulira eddagala naye lwaki sirinwa. Naye nga mbasaba okulayikinga bambi mbeegayiridde, okusabusikurayibinga mbeegayiridde nnyo, mbasaba okusabusikurayibinga n'okusheyalinga mbasaba nnyo. Mbeegayiridde bamikwano mbasaba layikinga n'osabusikurayibinga. Nze njagala nnyo omwezi kubanga okwezi na kintu kirungi kimalako ebizibu bingi. Naye mubiteekamu entondo ne mwagala okusika n'osanga omwana muno ng'azirina zonna mpanvu ozisika ng'asika ebiki kwegamba mmwe ebintu byammwe byo byannema. Banne ebyannema abasajja naye nga mbagamba abaami mukwano eddoboozi sijja kusobola ddyongeza nnyo kubanga budde bwakiro. Abaami nga gw'oyagala kuwasa naye ng'oli serious njagala abaami wano wammanga nga wazimba nga weekozesa. Abaami nga wazimba ate nga weekozesa naye nga onoonya
nkubira. Mwana w'obuwala ng'oyagala bufumbo. Ng'oli serious ate nga toli muyaayi. Nkubira ku ssimu. Obulamu bwange njagala nnyo ekitiibwa. Nsagala bintu binvoola, layika okuvvoola. Ne ntumira basenga bonna bonna abasomesezza ensi eno. Nga bo boogera amazima. Ntumira ku bamaama abalungi abayambye ensi eno Uganda. Bamaama gye bali abayambye ensi eno. Bambi bamaama nammwe mwebale tubaagala nnyo. Bannange abakyala bakola ky'amaanyi nnyo ekyo. Naye nga mbaagala nnyo nnyo. Mbaagala nnyo nnyo nnyo. Baagala nnyo y'ensonga lwaki. Ensonga lwaki ngamba kambeeko n'abantu bange nnyeeko nabo ekiro ne siteebaka ne ngamba kanyumyeko ne mikwano gyange. Naye nga njagala mwekuume COVID gyali ssenyiga mungi. Ssenyiga mungi mugendeko mu ddwaliro mufune treatment y'eddagala. Ssenyiga mungi emisujja bawulira nga olinamu olusenyiga ddukira wa misinde wa dokita ssenyiga ssenyiga. Nange nina malaria nenze bankuba nsigazaayo emu. Good chance erina fulekyo nkyebaliza Mukama Katonda eyantonda. COVID mwali mu Uganda yaffe mwali. Ebifuba bingi mwewale nnyo ekifuba wuulira omuntu alina ekifuba mukwano. Make nga sure nga weka balinga bulungi nnyo. Masiki togyerabira ewakaddiya. Ate bw'oba ofuluma ewaka sooka osabeko Mukama Katonda akulembere mu mirimu gyo gyonna. Ntu nimekutambula bwe tutyo. Goloka ku makyo gambe Mukama Katonda nkusaba kumpisaawo emirimu gyange gyonna. Nkusaba kunkuuma emisana n'ekiro nfune ekyokulya n'ekyeggulo. Nfune eza Land Road n'abaana bange basome. Naye ogwo munaye n'oba mu nnyumba n'odduka buguzi kyo. Ng'ate akuuma omwerabidde. Mukama Katonda yasooka mu mirimu gyaffe gyonna. Tulyoke tukole ebirala. Mwekuume COVID. Mwekuume siriimu. Ssenyiga mungi. Bannange wali enkuŋŋaana ezitakukwatako sitaba nsonga lwaki obigendamu. Bannange tuyikuume ensi yaffe kati eri bweti kwegamba tetegeereka tugezeeko okwekuuma bambi. Nga mbaagala nnyo. Mbasaba mweyagale. Ekigaanyi mukisenge kino mukiraba kino kindimu basutaati. Kino ekisenge ky'ekimalawo buli kimu kyonna mu maka. Bakono baffe bwe tubuulirako abamasaiki babeera baseka babeera bagamba laba nuno aŋŋamba kati nze bye nkwatako olaba ono aŋŋamba kati nze aŋŋamba like bingasaako kyo kitegeere ate babeera n'abasanyufu agamba kale baawukane baawukane ekitegeere ketugezeeko okwewa respect mu maka gaffe families zaffe zonna ebizibu ebimu tubyerekere ku mitima. Beera n'essenga w'omutima gwo. Kale siganye ofunayo omukwano gw'omu. Naye beera ssenga. Beera omutima gwo gwe respect. Like n'ekirala nti tugezeeko okwewa respect yes. Nakyo kintu ky'amaanyi nnyo. Kintu kirungi nnyo. Okuvuma ebitakukwatako nakyo si kirungi. Kati nga n'ojja kukyanoya nina n'omuvuma. Tolina nsonga lwaki onvuma kubanga tomumanyi. N'ekyensomesa nabagamba nti nze okubanga mundabanga fala. Ate ng'ekigenda okujja mu mbeera gy'oli mu nze nkirina. Nze gwokera ku makya n'ovuma nakyo si kirungi. Omuntu yenna abadde nagwo omuzungu ogenda ku kyano y'abantu n'ovuma. Si kirungi. Tolina na nsonga lwaki ovuma. Teekako ddata omuteerengako ensonga so si ŋŋambo. Bannange so si ŋŋambo. Noteekako airtime n'oma bannaye ogamba otya. Ebanini ebayo teyafumbi. Olabye mukaagundi nno. Bannange yeekoza. Bannange guno oguwala wagulabye. Nze gunneesibako. Bannange olugambo mu basajja ne mu bakazi byaggwa. Singa tubijja nawe mu nsi Uganda. N'obijjawo ne tudda mu kukola. Bannange naye ne tubeera awo mu nsonyi okulandaga naye binamba nina okubibagamba. Airtime ensi we yatuuka ssente teekako airtime wagambe leero ka mmuteeme mutaddeko ono ka ŋŋende nnina mukama wange njogereko naye so si kuteekako airtime. Ennyaanya zimeze zaagaanye ate enkoko mu kyalo ate lumondi wange ate ensujju ebyo si birungi kale nsonga lwaki
ennyombo nyingi, enkaayana nyingi, biki ninga mbasaba mwekuume COVID. COVID ebifuba ssennyiga siriimu kandida. Abakyala bobundula amazzi ago agayeroyera ago. Munseke mukuluma, mulina ebigalanga, ozaalira ku kiso, nkubira ku ssimu. Nkubira ku ssimu, bw'azaalira ku kiso nina emmumbwa. W'ekigalanga ekiga, muntu w'ekigalanga tafuna lubuto. Muntu wa nabbuguma tafuna lubuto, olw'ekimubali temukimanyi. Olufuna naye lumala ne luvaamu. Omuntu ng'ogenda mu periods n'olumizibwa nnyo n'otuuka n'okugenda mu ddwaliro ne bakuwa penikiri ekyasinze okuba nga nnini. Nkubira ku ssimu nkuwa eddagala, obeera olinamu ekizibu mu lubuto. Naye zino embuto zaffe abakyala zibeeramu ebintu bingi nnyo. Naye nga munkubire ku ssimu. Munkubire essimu 0753 0383 486. 0753 0383 486 n'otutandise okunnuma. Sawa yakuba siibula genda kwebaka. Munkubireko senga nnina ndi mukambwe nnyo. Sirina bulumuzi, sizannya bulumuzi. Mbaddamu. Sirina bulumuzi, sizannya bulumuzi. Nkiddamu okusembayo. Sizannya bulumuzi, sirina bulumuzi. Naye oba weetaaga kukubira kalango, nkubirako ku ssimu nga kuyisaawa. Bambi naawe nnyini ali eyeetaaga ebizigo, n'ebizigo ebiryo osobola okubifuna. Bulambalamba kansolingi tuzikola. Tusika abakyala bw'oba olina ssente zo nga ggwe. Wano wali okke. Sooka yuka nkumi. Nenzisika. Naye nga mbaagala nnyo munnyumira. Gw'oyagala kulaba ki? Nze ssenga nnina ndi mukambwe ate ndi mulungi. Bw'onsanga bw'okuba ng'oli bulungi mba mulungi. Nammwe abammanyiira, waliwo abantu abammanyiira naye kambaleke. Sijja balangira bajja swala. Naye nga mbaagala nnyo. Anjagala gwe njagala n'atanjagala nkwagala because sirina nsonga lwaki. Tolina nsonga lwaki tonjagala nange sirina nsonga lwaki sikwagala. Mukama yekka y'amanyi. Kati nze mwenna mbaagala, njagala n'atanjagala, mbaagala nnyo. Kwana mingi weesige mitono. Nze ndi fine wamma ogamba otya? Kwana mingi weesige mitono. Si buli muntu nti mukwano gwo ate si buli gw'osembeza nti akwagaliza. Tugezeeko kukola ebyo. Okwogera ennyo bikolwa bye birungi. Okwogera ennyo tekitegeeza nti nno omanyi nnyo, naye ebikolwa byo kikyolagawo. Kale guys, ngenda kubasiibula nga mbagamba nti yenze ssenga nnina. Tugenda kuddamu olundi, ngamba olunaku lw'enkya. Essaawa weeziti nnaasobola anyway. Kale nnaku lwonna nja kubeerako live oba lenkya oba kwosa nkya. Mbaagala nnyo. Mukama Katonda abankuumire. Naye munkubire ku ssimu 0753 0386 386. Naye 0753 0386 386. Munkubire ku ssimu. Twogedde bingi leero naye bingi ebirimu abantu. Abantu bangi balina ebizibu bingi nnyo akuba tosobola kubimalawo. Naye nga tujja nayo okutandika okubyogerako. Naye nga abantu balina ebizibu bingi nnyo. Olunaga abaneesenga mba wange yaagadde mugundi wange naye kale kwegamba si byangu. Si byangu naye nga mbasaba okwewa respect. Ate n'ekirala si kirungi kusalawo mu busungu. Ku nsi kuno kansooke mbabuulire, teri muntu atali mwenzi oba musajja oba mukazi naye ayinza atya. Ku nsi kuno teri muntu ali perfect. Ffenna Mukama Katonda yamanyi kituli. Naye kiri nti gwe omuntu weeyisiza otya eri muno.
tamulimu ebintu ebyetaaga amazima n'ebiteetaagisa mazima ya kale tugezeeko okukola ekyo ky'owulira si kirungi kusalawo mu busungu kibi nnyo okwejjusa n'okwejjusa nagwe oba bakinasazeewo mu busungu ng'olaba kiri tuleeti ng'obudde buweddeko wasazeewo dda togenda kudda mabega nanagaa mukama katonda yeka abalina okukolaki mukama n'ayamba naye nga nkozese kisi kondomu kondomu nnungi nnyo kisi kondomu tekulubula ate ewunya bulungi ate omuwala wabanga atalina gundi nga talina mazzi emuyambako wansi abaami mugezeeko ogugola mu nseke naawe omwana oyinza okuba ng'oliyo ng'oyima naye nga tolina mazzi gakuvaamu munange naawe oba tolina mazzi olwo oluzzi olusooka ku baami geega amazzi g'abaami kyaga amazzi bwe gatuuka ku mukyala ng'omukyala abadde mukalu kale mukwano gwange omukyala akola ki singa gamugwako wali mukyala abajja amazzi mukubeera ku ssimu 0735 033 386 0735 383 386 baagala nnyo kama Katonda abankuumire era nga mbasibirira entanda nti mugezeeko kwa respekiti temuyomberanga mu bantu temwenswazanga muyombere mu bisenge byammwe abakyala muteeka amazzi mukama w'oli essaawa eyo yisa engalo mu maaso ogambe mukama Katonda omusajja gwe nnina akyansasulira ennyumba era kati ensi gye tulimu si nnyangu eri bweti tugezeeko okuwa abaami baffe ebitiibwa abakyala baffe ebitiibwa abagalafrendi baffe ebitiibwa tituwulirize eŋŋambo kintu kibi nnyo ekisaanyawo buli kimu naye nga tonnaba kuvaako nnyo okutulaga bujambia first lesson ate n'ekirala nti kirungi nnyo okwekwatira zino eŋŋambo nti gundi yakozebwa kinewati nakyo si kirungi eyo entanda gye mbasibiridde olunaku lwaleero musiibe bulungi.